الحمد لله الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بالتقوى. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدى محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى عندما فهمنا أما تندم جبقى الله سبحانه وتعالى ويو أشاتواني لدي أشاتوا الدوبرام oyo achatwa dobla mtongero kulongoza tabalaka ladhi biyadihi almuluku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayaa obuyinza allah subhanahu wa ta'ala yabwesigaliza buli mukono gwe ayagulu min allah tabaraka wa ta'ala jemaden singo kwagala alladhi khalaqal mauta wal haya yatondo obulamu nokufa nefe tuchaliwo obulamu aba achabutu wadde allah subhanahu wa taala tumwaule tumutendereze tumuteke mubomubwe tumusinze mubomubwe tumusabinga nokusasira abizere mbaka muhammad alayhi salatu wassalam alladhi ballagha lisalata wa adda al-amana wan nasaha li umma وجاهد في الله حق الجهاد حتى اتاه باليقين يبيرانغا توسا الله سبحانه وتعالى كمو كبيرانغا توسا نابيرانغا الواني انتلوز الدين وكتوسا الله سبحانه وتعالى يمجرولا نامينو ميو غوانغا من جمو وانغا توغينا ماسو نكوتي الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى يا غامبا يا ايها الذين امنوا wuliange cha kigambo ngachisomeddwa iretteka ngali kujukizidwa oteka ngawa kataawo ne webuza ndi mwaba bakowoddwa ndi mwaba bakiriza bakowoddwa echo chukakata kogendo okunonyereza omukiriza afana naacha ero mukiriza ina kuberanga wangaracha ya ayyuhalladhina amanu abange mwaba kiriza ittaqillaha haqqa tuqatihi muti allah wa mwembu tufubo kumutya nagamantu wala tamuntunna illa wa antum muslimun ukufate kubajira ngokuja konga muli abasilamu kiregeza tuino kwewayi Allah subhanahu wa ta'ala alistislamu lillah kwewayi Allah subhanahu wa ta'ala total submission niwayi Allah subhanahu wa ta'ala bitawhid niwayi wa Allah ngo maude mbomwe wa inkiyadu lahum bitta'a nobera mugonf nobera mmativ nobera msimu nina mla ya Allah subhanahu wa ta'ala nogubena mbaka alayhi salatu wassalam wali khurus mina shirik niwe wala byonna byinzo kusembereza okumpya kugata ku Allah tabaraka wa ta'ala wa ahalihi bana ni shirik nobera ngo bewala inshallah chaagala tufireko ngatwe wayo jali wala tamuntunna illa wa antum muslimun ukufate kubajira kuja konga muli abasiya kubera ngo chevu zabuli kasera dalandi mwabo singamba ngende dewanu solo gena ngandi mbasilamu obanetta tishibuyo sigala ngo chevu ze banga lyonna wala cha kwagaza wala tamuntunna illa wa antum muslimun era la cha twagaza tubere waraditu lakum liislama dina nabagaliza muwangale mubere kuno kunse banga lyonna nenga muli basilamu ala takwagala nkobere mushiriku ala takwagala nkobere musamize ala takwagala nkobere munabya buwangwa ala takwagala nkobere buto ned ala takwagala nkobere munabida ubera azula mwene din lwachi
uba ayajeva la kulaze aliyauma akmalutu lakum dinakum dinia mwenji juza teri wala wogenda kujisoma kujangu wajize kumbaka alayhi salatu wa salamu wachi alabu ya jisako wama atakumu rasul fakuduhu wama nahakumu anuhu fantahu ala watu wa ya gara tuwetu wangali mbaka alayhi salatu wa salamu biya sume sanga biya tuwe kwa atako evi ya tuzizanga tuwe wala wachi ye mazima genyini agave Allah subhanahu wa ta'ala nagasa kumbaka Muhammad alayhi salatu wa salamu kama kala tabaraka wa ta'ala waladhina amanu waladhina amanu na wabakiriza wa amilu salihat ni wako lemirimu nga mitufu nga jirikobu julizi nga Allah jialagira numbaka alayhi salatu wa salam wa aminu bima nuzira ala Muhammad ni wakiriza nebio Allah biyasa kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa salam wachi wa huwa alhaqu min rabbihim liga mazima genyini agabili umulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. So wakana wengi mwenamba la amira. Ukubela nga tuwe gendeza kuno kudunia. Benebe tukolila kubyo na bela nga ufumi intiliza. Chino chenye ndo kola. Nda tuka antia masuka Allah nacho. Allah waliba chimbuzi zako. Ndi mugamba na chisuma kwanu. So wakana wange tuwe kwa tukumkole mbaka alayhi salatu wa salamu. La yantiku anlihawa illa wahi yuha. Tiyayogela nga chigambo chona. Nga yogela kuagala kukujako. Baba ngova kukubeli Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda wange tuongere kuwanga tuti Allah subhanahu wa ta'ala nyinga tugubire mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam omuddu yennango kakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala boyagala nti Allah subhanahu wa ta'ala omwagala nnyo oyino bagazi bungi nnyo ku Allah subhanahu wa ta'ala chimanye kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'un bagambe baberanga bagala Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni bano kuberanga bagubire mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam turuwam yuhibibukumullah yajunanga mchikoze ni mugobere mbaka alayhi salatu wassalam nge mulaganti mwagala Allah wa mwe yuhibibukumullah Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuberanga namwe ngabagala turuwam omudde naye agala kusinkana Allah nga yagala Allah subhanahu wa ta'ala Allah na yaberanga mwagala abera kuno ku dunia nga akola chi ngalongosa man ahabba liqa Allah omwana adam yenna wangala nga yagala kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ahabba Allahu likaahu ni Allah baya galamu sisinkani chitegezo mwana adamu ya galo kusinkana Allah ye mwana adamu abera kuno kudunia nga longosa nga teka munkola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala biya yagala nga nebyo Allah subhanahu wa ta'ala biya tayagala nga habira nga habireka tuluwamu ateka munkola ebyo Allah biya mulagira naleka ebyo Allah biya muziza numbake Muhammad alayhi salatu wassalam tuluwamu wa man kali halika Allah ato mwana adamu atayagala kusinkana Allah nga yakola byasanze tiyefira yo kumatega Allah yekoliranga bwalabye tayagala kumanya tayagala kumujukiza nti Allah yakugana ebyobuwangwa Allah yagana ebyobusamize Allah yagana obulogo Allah yagana okwalula abalongo Allah yagana okwabya olumbe Allah yagana okuleka eswala Allah yagana okulya liba Allah yagana obwononefu obwenzi Allah yagana obulimba Allah yagana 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 chobo inokola kubera ngo byerekereza tuliwamu nobera ngo yakwata ku side Allah jayagala kuntu mukhaila umma ukhlijat linans ta'maluna bil ma'ruf wa tanahawna 'anil munkar mwechi bina kisingo kuba ekirungi ekibina Allah subhanahu wa ta'ala chayagala uno kubanga unonyereza ekibina ekirungi kina biliwa era kina kubanga chayisa kitya tuliwamu man kale halika Allah umwana adamu yenna atama kusinkana Allah kwali Allahu likaahu ni Allah na yeta mwedeftefu akumsinkana yabara bantu bonna Allah abagana musinkana ngabatamwa balike chikolomiche Allah yabakolomira ateri Allah bwagenda kolomira ngalike chikolomicha Allah noga mantu wa mjana ayaja kubanga yingira mumuliro walladhina matu nawo bonna bonna bafa wahumu kufarun ni bafanga bakafiri la'natullahi alayhim balika chikolimo cha Allah wal malaika wan nasu jumain na abantu bonna omuddu wanga alanga bwatu bali kuno ku dunia nga yeyi samu mbere yo bujem nga jemera mateka Allah subhanahu wa ta'ala nenkola yo mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam nga tewe fira yo nogeza no fira ku mbere yo bweto ngo oli mushiriku ngo oli mulogongo yalula abalongo ngo yabye nyimbe ngo chali mu mbere zo China masabu oche sibayirizi oyino obutanga ojakiriza mu byobuwangwa
nga kweyembera ko wangalya nofira kwezembera bwecho la anatullahi alayhim Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga ageza bagizana ne bafanga bakafiri ne bafira kumberezo bwezityo nga Allah bamgattaka ebintu ebirala bakitegeere nte enfaji bafudde mbi bali ke kikolimo kya Allah subhanahu wa ta'ala era muganda nga obwango oli wano ngo okimanyi oyina essabu ngo okimanyi oyina yoyirizi ngo okimanyi oyina ebyokweraguza byonna ke kaseera weddeko ke kaseera ogendo byesambi lwaki bwogeza n'obifiirako nga teweenenyeza nga tobivuddeeko nga tosiraamuse n'ofiira kweyembeera tewaliwo okubuusabuusa kwonna tegeera nti oliwa mumuliro era bayagala okulaba omuntu yenna eyayingira omuliro ye muntu eyafa nga mukaafu kitiibwa kyonna kyeyali ayina ebibugagga bina byali ayina buli kimu kyeyali ayina kyonna oba yali politician oba yali musawo oba yali physician oba yali psychologist oba yali ani yenna gwe gwomanyi yenna oba he was a great man atagenda kwerabira tunye bituulirako nga ba great men nga babaawo nga bali bamaanyi ng'ensi yali ebatya naye nga matu kufarun bafa bakafiri ngae batye bakomeka obulamu n'obwensi nga mubwangazi babe bonna tebalina mu lunaku lwonna lwe bagamba nti ashhadu an la ilaha illallah ne bakakasa nti Allah yayawulwa yasinzwa mu bwomuubwe ne bafiira kweyembeera nga la'anatullahi alayhim baliko ekikolimo kya Allah yenna afiira kweyembeera bakitegere nti Allah yabategekera omuliro bagenda kubeera nga baguyingira bagenda kubeera nga Allah bayingiza omuliro bagana bange tusike kaseera badili insana ala nafsihi basira buli muddu weemanyi embeera gy'owangaalamu omanyi ebikuli munda bitalaba omanyi byokolereyo mu nkukutu omanyi byokolereyo gye tutabeera omanyi byokolereyo ne famire zammwe omanyi bye mukolereyo ku balibali ke kaseera muganda wange oba okyayinamu ebintu byonna obusiraamu bwo ke kaseera osiraamuke ke kaseera osiraamuke obiveeko okomewo mu busiraamu kuba lwaki singa ogeza n'ofiira kweyembeera tegeera mu maaso ga Allah teriyo ssanyu ogenda kusanga emiwoobe ogenda sanga okubonaabona ogenda osanga okubonerezebwa okw'ekika kya waggulu kwotaligenda kugumiikiriza the second Allah ajja kubanga akwokya omuliro singa ofiira mu kweraguza singa ofiira mu byawongo lwaki eyenkola Allah subhanahu wataala yagigaana Allah tulina kumwawula ne tumusinza mu bwomuubwe innani an Allah nze Allah wammwe la ilaha illa ana teri mulala yenna asinzibwa okujja konze faabuduni muberenga munjawula nga musinza mu bwomu bwange wa akimu ssalata lidhikiri ate mimirizenga wone ssala mujjenga munsinza Allah subhanahu wataala bwatu bayagala tuberenga tumusinza mundi ogwayita twajja tutunulya ku nsonga omwanadamu esobola omuyambako okubeera ng'anywera ku ddiini ye twalaba ensonga eyasookera ddala alihidaaya obulungamu allah baabukuwadde man yahadillah fahuwa muhtadi allah yenayenayena gwabawadde obulungamu aba yeesiimye waman yudillu falan tajida lahu waliya murshida ate yenna allah gwabagedde naabula naabula teriyo mutaasa ali mutaasa teriyo mukwano gwe yenna ng'ali mutaasa teri iyo ya denomu so alihidaya nsonga nkulu tubirenga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala twaga mango itiza nyedua egamba Allahumma inni as'aluka alhuda wa tuka wal afafa wal ghina neje singo kwagalamu Allahumma inni as'aluka alhuda ay Allah wange nkusaba ompo bulungamu butobanga muswala langa tumusabye nsonga iyo tobanga muswala Allah ngato jimusabye bela ngalo jimusaba wallahi lwaki kuba kyengera kinene ebyengera ebisigadde byonna kubina okubanga bizimbira ebyengera ebyo n'ebyedduniyawiya kubina okubanga bizimbira nga bizimbira ku bulungamu tuliwamu beera nga lulojimusa buli kaseera allahumma inni ayi allah wange asaluka nkusaba alihuda ompa obulungamu daiman ebbanga lyonna ne tulaba ensonga ey'okubiri gye twalaba alikhilasu omuntu okubanga akola emirimu gyonna gy'okola ng'ogikola ta'abudan lillah wa mutaba'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nga nebyokola byonna ngobijja kumubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ne tulaba ensonga ey'okusatu alistighfaru wattauba omuntu okubeera nga weenenya nga weenenya eri allah subhanahu wataala n'okuyitiriza nnyo okubeera nga omutendereza allah subhanahu wataala yagamba watuubu ila llahi jamia mwenna mubeere nga mweneyeza allah subhanahu wataala ayuha almuminun laallahum tufilihun mubeere nga mweneyeza allah subhanahu wataala allah agenda kubeera nga abasonyiwa agenda kubeera nga abasaasira agenda kubeera nga abawejjana agenda kubeera nga abasiima bagana bange twenenye nnyo mu maaso ga allah subhanahu wataala tumanyi ebizibu byaffe bye tuyitamu
Ensonga endala twakona twagamba muhasabatu nafs omuddo okubeera mwanantu nga weebalabalamu mutima gwe nolaba oyimiridde otya oyimiridde otya maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala oyimiridde otya onakulwenkya singa oba ogenze ya ayuha allazina amanu ttaqullah abange mwabakkiriza muti Allah wammwe walitanduru nafsu ma kaddamat liqad wattaqullah mubeere nga mutunuulira bikiye mukulembeza okukola mu bulamu bwammwe bikiye mukulembeza okukola mu bulamu bwammwe singa onakulwenkya oba ogenze ogenda kutuuka otya mumaaso ga Allah tabaraka wa ta'ala ogenda kutuuka otya mumaaso ga Allah subhanahu wa ta'ala oyinayo omulimu gwonna gw'olaba nga onatuuka mumaaso ga Allah ogenda mugamba ayi Allah guno nagukola ku lulwo guno nagukola ku lulwo eswala gy'osaala ogisaala lillahi subhanahu wa ta'ala okuwaayo kwowaayo sadaka zonna z'okola ozikola lillahi subhanahu wa ta'ala okusema kwonna kwewakola okukola kwonna ta'abudan lillah okulagira empisa ennungi okukola ta'abudan lirowa onoonya kulaba yona gy'owangalira owangaala otya Allah subhanahu wa ta'ala yagamba la khaira fi kathirin min najwahum illa man amala bisadaqatin teri kalungi mu mbeera zamaze muwangaalamu okujjako abawangaala nga balagira empisa ennungi wonna oba owangaalidde wonna nga balagira empisa ennungi oba otandise okukulembeza emirimu emirungi ogenda okutuuka najyo mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala la khaira fi kathirin min najwahum illa man amala bisadaqatin omuntu yenna awangaala nga wangala nga beeramira okusaddaaka nga beeramira emirimu emirungi nga beeramira okukola obulungi wa maalufin n'okweragira okulongoosa maaluf yani attawhid nga mweramira okutya Allah subhanahu wa ta'ala bwe bulungi obusooka maalifatu ttawhid okutegeera tawhid nga mumweramira wa islahu baina nnaasi n'okulongoosa wakati w'abantu niyagawa man yafalu dhalika ibtigaan maridati llah omuddu yenna akola ebyo naye ngaekibimukoza abinoonyamu kusimisa Allah subhanahu wa ta'ala yaani byonna n'abikola byonna ibtigaan maridati llah ng'anoonya Allah amusiime ng'anoonya Allah amuwejjana ng'anoonya atuke mu maaso ga Allah nga musiimu Allah yagamba tugenda kuba nga tumuwa empeera nga nnene agenda kubeera ng'atuka mu maaso ga Allah ng'amuwejjana lwaki biri byonna yawangaalanga ng'atunuulidde mu maaso ga Allah mirimu ki gyenkulembeza okukola so muganda wange owange gw'omukkiriza ya ayuha allazina amanu owange gw'omukkiriza beera nga weetegereza okulembeza ki okukola mu bulamu bwo singa oba ogeredde maaso awo ogenda kuweretya ogenda kubengola otya walitanduru nafsi beera ng'otumya mu mutima gwo maakaddamati legadi enkya kikyotadde mu maaso kikyokulembeza okukola mulimu kigwa okulembeza ng'onatuka mu maaso ga Allah agenda kubeera nga akusiima so baganda n'onaku olwaleero tugenda kona ku nsonga eno katono muhafadhatu ala salawaati lkhamsa maa lijimaa maa jamaa omuddu akubeera nga akulembeza eswala ettaano nga zeekwatako ngasaalya mu jama nobeera eswala ettaano ngozeekwatako tulaba bunya al isilaamu ala khamsin obusiraamu bwazimbwa ku nsonga ttaano naye esookera ddala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul okwawula Allah subhanahu wataala mubwomu bwe nokakasa nti omubaka Muhammadi alayhi salatu wassalam muddu wa Allah subhanahu wataala era mubaka we naye gyensinga okwetaagamu mulimu wa akimu swala n'okuyimirizawo eki n'omuddu okubeera nga asaala eswala baganda bange tubadde mu Ramadan nga bantu bangi ngaeswala bazeekwatako nga bantu bonna nga bajja ne basaala eswala zonna naye tulaba mu masajidi kati abantu eswala bagenda bazivaako abantu bagenze betebeefiirayo kati bagenze baddayo tebakyasaala naye tubalaamira mwenna mukomeewo mubeere nga musaala lwaki inna salaata taniha ani fakshai wal munkari mazima eswala eno gyemwagala okugayaalirira etuyambako okutuziyiza obwononefu n'ebyo ebitamwa buli wajja muswala n'osaala n'ojja musala n'osaala n'ogisaala ng'ogifumintiriza erimu ebikujjukiza kuba yeswala yenyini dua naye obaako ebintu byejjukira ng'oli mu swala ga maliki yaumiddin n'omujjukira arrahmani rrahim ya allahu subhanahu wataala n'ojjukira n'osaba ayi allah hidina siraati lmustakiima ayi allah nkusaba ndi kukuba eggolokofu tuliwamu yedduwa nobeera ng'ojja bunaku ng'osaba bunaku emirundi etaano olunaku
ngojanga Allah omusaba kitegeeza ogenda kubanga oyambibwako okubeera nga weekuumira ku side entuufu sobagananga mbalamira okubeera nga tulongoosa waakimu ssalaata mbeere nga muyimirizaawo ki eswala zammwe wala takunu minal mushirikuuna muyimirizaawo essala temubanga mwabo abagatta ku Allah subhana wa taala kitegeeza obaoliawo omwana Adamu ageza n'abeera nga teyeekutte ku ssala chansi zogenda mbashi kuziri waggulu wala akulabu naga wa akimu swalata mbelenga mwenyeza kuswala wala takunu maali mushirikuna muleme kufana nangawa bachi abajema chita geza nto mwana Adamu singa wesu ila yugwa nagamba eswala nozi vako chansi zogenda mbushiriku zija kuberanga ziri waggulu chupa ganda bangembalamira menange sere seyo tuberenga tukola chi ngate kuata kuswala etanu tuberenga tuwe kuata kusala etana. Atebu uwe kuata kusala. Sala magezi ntuwe jo kusala. Geza kwa kutegera. Bichibi osoma. Geza kwa kufumi ntidiza. Geza kwa kulabanti. Bichibi na bengamba Allah mchama. Bichi. Bogenda kutahiyatu. Nojimaliriza. Edwana zoza. Kupena kwa zao kuno nyama kulugazo. Chitegeza nti ugendo kusawa alechi. Ntungoma nicho gamba. Wabila ngasibia kusuma buchi. Ngasibia kusuma بسمي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة السلام عليكم ورحمة